nti yatuka ekiseera ngatakyasuba naye nga ate olina kwekwatakwata okole okikwasaganye njagala kutandikirawo wenyini nyini nyini mubayamba Jacki ojjukiraho wantime Mbalamu yavaayo ngayagala mukola kawashi wayagala mukola kawashi bamusondere famiry ya Jacki nevaayo abaluggwala ne banyiiga ne bayomba ne bagamba abomwana atyana kubeera mu nnaku bwekyo they can afford to take her for rehabilitation ate gye bamutwala si abasinga bagamba si wano. People say abasinga bagamba Nairobi, we don't exactly, but he was, she was taken for rehabilitation with our family, Kolachi, family nga yeyamba. So tuagala, when you put to will they get the same thing, Gabo Balooza, and this again, Nakola, which you? Mbuza gwe rupi, kwa kakati, chichi, okia, okay, alikuchia Kenza, agami vidi, ya miyamba. Why? Amanika baba business, eh, no. Business and it is so funny. Nti onakula ero buli kitongole ekimanyi nti kisobola okusakira abayimbi abo mu ngeri yonna kigenda kujja ku sereni awo olwansonga tekimanyi obunafu bw'abayimbi kwegatta kati okwegatta kwabwe okuba kulibaddemu obunafu kati tukukubye tutya okuba nga tufuna balina kuleeta kapya kati nabo ne bano baze ne mental health ekintu kipya bwa bajja kugamba abayimbi banywa enjaga bakozesa emyenge bakozesa drugs nyingi ze bingi we boogera so ku lwange nga tunulira the walls summing up ekintu kyabwe kyebakyba tunuulira nti semina gye baze nayo it's a good initiative naye okulowooza nti egenda kusolovinga ebizibu by'abayimbi mu wiiki emu omwaka gumu kizibu kitya nti olakulayo omuyimbi nga ataliko okuyingira industry okuyimba jjabwomu n'asanga influence mu bintu mu mabala gy'ayita mu bikikiri gy'atambulira mu karaoke group gy'abeera mu bifo by'atambulira ne society gy'akuliramu kati kye kitegeeza nga tonnayirumba abayimbi kola busemina bwe bali mu kukola obutakwatagana eye serini genda ku ground osomesa abantu effects ya drugs ezo nimbi drugs ezo eziri mu bagenda kola sensitization okole budget oke wansi ku ground nti abayimbi basibuka mu ghetto sensitizing government kati guno omwezi tugenda vuga ghetto ezenja buli week nga muvuga ghetto buli weekend in fact bavuge kubayinza obutasobola buli week olwa budget tebalina sente bagenda kulobinga bulobinzi nabo baseke sente kakitegeeza ki nti bakeere ku makya bakole sensitization basooke basomesa abaana abaagala okuyingira omulimu bwe baba baagala okustopinga kiri ekiriwo kati nti omulimu guno oguyingira osobola okuba owakabi nga tukozeeza biragalalagala osobola okuba owakabi wadde oyimba music atali waraga eri osobola okuba sobale tonywa mwenge abayimbi tebalina batanywa mwengeyes counseling erina okusookaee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 
bugamba ba rokja ya doctor propos ba rehabilitating nenga because ne rehabilitation tukira kona ya budget okera kwancho okera twako twalo muyimbi gena mu rehab nacho cha bay so okulwana mu imera na ingira rehab no nya biche biinzo kuteka omuntu mu mbere kugena mu rehab uzokobika binge harubika biga cha cheka bayimbi basinga kuvawa percentage mu ghetto kola documentaries oja kufuna ne aid financial aid okuva ebulaya obe weru supporting a system when over a seminar. Kufuka bakabi nitubalaga ntuso wasobola kubira ho schemes ne projects ne clinics esobola kufulira like ya Douglas osegera we balinyo ebisobola kufulira baka so ngatatudu agenda mu seminars zinazola ibakoze so katudunonye omuntu agenda kutuka ku seminar kati ngao singa bade singa bade bogira ngabalaga videos ku ground zabana byamba Jack Chandrusiye muntu ye kago inza undergoing the situation where it you yes ataka tinene it's just a drop in an ocean ku mbera yonna eriwo drop in an ocean ne so ngashimba gambe wali yenti bala yali avuddeyo muyamba familia ya Balamu ne familia ya Jackie ne Ghana omanche ekitegeeza nti bangi nnyo bogendo gendo yambi bakolechi bagane wala bo balabisa okitegeera era Balamu yachono yachiraba Jackie familia yachiraba nti ono musajja yagala kulabisa ki mwana tetuganye kale njaga akoze ki ajinywedde naye ka washi yetagisa oshitegera akika wacho osoloza okubene ku TV wonna obola bisizza ki so bayambire eyo ngono waga basikola gende mu ghetto batu najja ko basobola okola ki then oloko joko bakole save bakole documentaries because ogena mu save no tegera ndi omwana no wayegera wano omwana abira wacho olunaku akira nano nyaka komando nano nyaka sasiro nagula yo kasigala nagula gundi oshitegera natega ndi eh living in a ghetto omuntu was surviving in this life wakuba akaji abatia so okola save no bandi jikudola ba mchala agambe bam bali bachitesa akoda na bagamba ne nga mwagala okuba ba winners unless okwabije okwa theoretical nebino bi muvuga nga mugena vuga kintu kya naku 2-3 nga mwagala kuyamba new generation abajja bato musoke muze kintu ku ground mukije mu pokopoko nokogera nga muli mu meses ze mutu demo ngazinyirira abantu abakabi tebasibu tebabere yo mu meses zinyirira ne bashiba bola bwa ne bali tadde mu ghetto sho yagalo ga ne bato tadde mu ghetto wojiteka we bajitadde ne ngolese do chimentaliza ghetto ne do chimentaliza world nazina research kuche mwogera ko ne message abati byawe mwaise bonna bagenda kuata message bajitwale bajispreading bulungi ngeliko clear examples ne bisigade nge solo kuogerera andesa bati kuogera ko kuba TV abazao kufuna ekizike zike badeka then yes ya chawa nst then chawa nst ngobude mbya ghetto there is a one who brother bully map town before we da kuva makinde kudelie wala kati wote bakole certain simple drugs they use hard drugs with expensive things kati abana babagaga ababalowoza anti baniga bora abambala impale fashionista abo bina drugs bakole samo bikumba bya abwe bina bukenda kele ndana bula bababira living eyo group chayo kele chawe sino tama chigena mu uptown bona ti uptown cho china gena masomero usiga schools these urban schools you see drugs is single tambula sensitization anzera beda kusingira da chichani bade chikola famu tudukira mu sirimu natubana kusima batuzanya nyimisanyo jachi ja sirimu ndi ulira zani so bintu so nzenga nti unzi kamombere no njaka tunulira Kenzo ne team iyo ne abantu bemuleta sichi bicho nache movuga it's a beautiful initiative ne mutunulire nyo omuyimbi agala okuyimba agenda okujja already jina emiti gye mwogera ko example ze mulaga zaazaawa kubanja ku example Jack Chandrugwe mulese a drop in an ocean aina ne bizibu ebyamuleta okutuka mu mbeere ngo gye ke ebyo byetwogera ebya drugs ebyobufumbo nabyo byalimu ebyobufumbo byalimu Jack Chandrugwe kati kambalize n'ekirala Jack Chandrugwe alina abaana obate mukimanyi kitalina baana kati ebyo byonna n'omukyala bisobola omuteka mu mbeera mu kiko neyalowooza siina mwana abantu bansosola oisegera ng'omuntu temunnagera ebyo nosoke mutunulire obulamu bw'abantu mu ghetto bwawukana n'obulamu bw'omuyimbi omukyala ku muyimbi omwami byawukana because omuyimbi omukyala waliwo watuukanga waliwo watuukanga nature oba obutonde obumutemanigaina okufumbibwa oba alina okufuna omwami oba alina okuzaalayo ngaalikwali kuswayisa gye yajja osegere kati kiki ekitegeeza
oyina okusomesa stages bino ebintu byonna abazungu kye batusinga omwana akula by stages waba wa kindergarten asomesa bya kindergarten waba wa academy n'atwalibwa kusiba kugaba kusiba so levels ne kati mwe mwagala muvuga ekintu ekiomwana omwana akulidde mugete emyaka 18 anyaga kasimu ali kukabanga alwana ali ekikomando gwoyagala omujuse mudakiikeemu tekisoboka tekisoboka Ariel Skin akuza ali akakola ali ku street ya katugeza anyaga busimu akubye hit ngali akakola ngate paka mujanga ko chogamba bameka bamulabirako adanga ate banji nakola ne ku festival ngaya kule ne bajja so ebintu mu mtu we ku sente tubawa magezi mu game temukira bukezi genda bugenzi kola seminars Ngate muso se kulisachinga. Muso kupasa kwa kule research, chinja mba ya mbako ngate muna kula seminars. Mugedo tu kwa mseminars, nga photoshoot, nga already mudocumenti nze, mudocumenti alwebuli, nga ne magazine muta nizo zip printing, nga oru ni company, solo kuvayo ni facilitating nga magazine yeyo. I don't think you're on that company, nga ubaya basumulo kulichi. Nesi yala. Adi, evi vayi na kuwa presente, tuwa sumako, tuwa tugelera. Nesi yala. Hey, help ya wepi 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 ya nekati walwo sibuli asoma ndi asoma PR sibuli asoma ndi asoma media ethics oba ibiti bali mu business ndana nakutegula mashege bali kufuka ba MP mashege so kulwana then ne help ya bayikira okubira selective this be help ya we obuyambi bwabwe bayikira okubira selective so they are selective yes like the rest they said that tubya ko ya mamono no no abana bareka eh abaina brand ne image manyi bino bya PR nga wagambye nti asike gulira amangu gwe bakwata kisegera kapsija ngalo kija ntija kwa kizibo musembera kimbe mbaga mbanti banange mukoza buli omwagenda kukiza agamele muntu wale atenga obula kyandiru amoyo mumbula bisa kyandiru ali mu recovery rate atenga